It's meal time. Jangu tulie, anti basse waja, bagabude. Kizikize zibya maso, omukwano yandage kubo. Tuka kuluna kustela. Ale nyabo. Kujua chibuota demwe nyobo buku wangu ziza. Tewali nyo nyabo na yene. Bugumikiriza. Njagala oyogereyo ekintu kimu kyokka ekisinze okunyumira ku mukologo ky'otayinza kwerabira. Ekisingidde ddala okunyumira Chester asuubidde y'entambula gye tuzze nga tutambulamu mpaka wano. Ensurprise nze nnyo ate era nyumiddwa kubanga ebadde fan. My husband has been so happy. So I'm happy for that. Sweetheart. Nja kwagala nnyo okusingako wembadde era nja kunywererako. Nsaba twongere okutambula bwe tutyo ate nkusuubiza nja kubeera naawe. Sisuubira kigenda kutukyusaamu kyonna. Saba nsanyusa okulabako ku mukolo. Nange munnange nsanyusa okulabako. Nange weebale kujja n'oweesa omukolo ekitiibwa. Weebale nnyo. Obubaka bwennyina nti olunaku olwaleero abantu tulina kye tubifunyeemu. Abazadde bafunye muka mwana, abazadde b'omuwala bafunye mutabani. Stage ya Rona n'eya Stella zigenze waggulu. Tusanyuse nnyo tebakoze embaga ey'engeri eno ebakolera bakadde baabwe bakola ki ebadde ya kitiibwa nnyo. Kubanga nze ngirabiddeko ebintu bingi. Girabiddeko emikwano bakadde ba gyebadde balina nyo ebyonna bituuseeko. Ddiizi lye tulidde lituwomedde, n'olwekyo tubasabira batambule bulungi. Tutuuse mu bakadde ensanze balina bye boogera, naye nja kwagala babeere nga batuwaayo obubaka butono. Bataata, mugenda kubeera nga musibirira entanda abaana bammwe, mubagamba bigambo ki olw'okubeera nga batuusizza ku kkula lino? Ekisooka, ffe tuli basanyufu nga bakadde okulaba nga abaana baffe batuuse ku kkula ery'obufumbo. Ffe tukola ebintu bibiri, tubasabira omukisa okulaba nga maka gaabwe babeera bulungi, ate era tubasabira omukisa bazaale abaana babeeyagaliremu nga ffe bwe tweyagalidde mu bo. Omukyala afumbiddwa abaami ab'engonge. Ab'engonge tumanyi okulabirira abakyala obulungi era tumanyi okubalabirira, era tewali mukyala afumbirwa ngonge anoba. N'olwekyo twagala okubaagaliza obufumbo obulungi, Mukama abongere emikisa. Gwe taatani? Nze Oweekitiibwa Jole Lutaaya. Tigunezeleze baby, omukwano gunangutula, omukwano gunandwaza baby, gunankabya mwana wa mama gwe twasabe sala eno yesahula. Oli omu munseno, olinga malaika munseno, onjagaza njinseno. My dear, abantu balaga sente mikolo neguno gwabadde mukolo ddala. Buli muyimbi gw'omanyi akunyumira ow'erinnya yabaddeko. Situkozine bulira Lutale no waliyo Abengonge Janguke no Lutalo. Waliwo mukwano le kumpitamu oba toli wano nyongo Lutalo jangu eno oba wendi megeramu tupanga wendi nja kusirika munange Abengonge amasika kongera kufukumuka na wendo woza nti wakukute konsele mwere ne mokumira kalimbulira kubyo ya gala abo bangeye mwano kwendi nao ulira gala kuenga sematira kutwalele kumala unange nonde kaomba sigate mupanga pambi manya na mutu kwa marira kendo oza cheza paka chini weka nonde kaomba wewale babura wewale babura Uriboge na sigala nize simone njikore gamba baby baby bachi kumbize Makalulu kaloni na mchala wekariwa Ay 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 yo ma baby hey, yo ma Roni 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 Kwa gala na yatune wala bachi baby Ay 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 Kumbe
kumbe, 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 akusaliza, kumbe, akudingisa, kumbe, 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 akusaliza, kumbe, akudingisa. Sibangamba mbumu kwa nukwa kwa yo, na yenga na matambu tufu wa mbala yo. Nebo genda anze mwatu sigala wo, nganize kwe paka bukuma wo. Nebo ngamba mikisi tulanzi, olokuweze kuryange. Kwa gala nyo switi na mata, yo my baby, hey, yo my baby, ah. Sophie jangwa bantu walile wakulu kwa itebo. Now for no wood day, I'm going to Mujay, Ronny Jangu, Nestera, Nessie, what you got to get? Hurry up, Ronny Yangua, Ochakarako, Vice President, Severo Kumpi. The next one is President Yao. Stella is the next president. Alison. Oh, Muravi. Alison Namukaka. Oh, Muravi. Aina Kabo Mamuat. Okay. Trayans again. Wano njagala okwebaza ennyo bazadde b'enjuyi zombi okusobozesa abaana abo okutuuka ku disizoni eyo ate bo ne batakiwakanya ne bava mu baana abadde atuula wansi ne bajja bagende nabo babeere n'amaka agaabwe. Ekyo kikulu nnyo ne mu constitution ya Uganda ne mu nfuga endala kirina significance nnene nnyo. Bantu baffe, abagole baffe, tujja nga mikwano gyamu tujja kukola buli kiseera kye tusobola okukola ekibayamba okusigala awamu okusinga okubamenya. Nze ebyo bannabe byembasaba. Bwe tunaakola bwe tutyo tujja kuzimba famire ey'amaanyi ne bwemenyeka ate tulina kye tufunamu. Tata wange tosunguwala toyomba fumbirwa omulenzi wange. Linda Katono, Vice President, abawa ekirabo. Our Ronald Nestera.